Era kino nkibagamba nkiddamu ekibiina kya NUP mukyonoonye. Sagana kwogera ku byabufuzi. And another thing, adimini wange wakutte profile picture notekako ebintu bya NUP ku Facebook yange bijjeeko sibyagalako. Bijjeeko sibyagala. I don't want any politics in my life. I no longer need it. Reason being, bwetubanga abasupportinga oba abagala okusupportinga balina kubeera babiri, Kiseka nani omulalawo bagisigalemu ekibiina beba basupportinga. But I'm tired of this nonsense in politics. Nze nabagamba sina nkwawa ya muntu gye ngenda kuziniramu. Nze wenvayo sina kuwa opinion yange. Ekyo nedda. Sirina wadde nkwawa y'omuntu n'ogu gye ngenda kuziniramu. Kino ngenda kukyogera paka lwennaso omukka ogw'enkomerero. As long as you don't want to hear my opinion, kitegeeza tosobola kunfuga. Gwoyagala buli muntu yenna muvumya abantu mubamazeewo mukola kitemwagala muntu yenna kwogera. Ojja kumbuulira woyogera webazi kubanga nze nabagamba. Just one evidence. Prove me. Walaba mpera sente. Tewayo NRM gwe wa sente. Nebata kulabisa. Jayo mukakafu okuteeke ku meza kuongere milioni 10. Bujjayo nziteekewo. Mwe mumanyira mwe mukyayisa abantu. Abantu mugenda babu zakaawo okulya. Abantu mumamazeeko emirembe. Abantu mukoze naddala oyo Kiseka atalina kiddako. Nze mugwano sirina budde bwone bw'onoolwana. Paka Mr. Tibu anagana okuteeka emmere ewaka. Naye nga tannaba kugaana kumpa mmere ewaka na kunneebakako. Ayi bambe. Temwina kye mugenda kukola. I support NUPers with my personal reasons. Nze supporting a NUP with my personal reasons. Abalala simanyo baji supporting a rachi. Oba lwakola pages nene. No. I support what I support with my personal reasons. Abalala simanyo bago jagala oba tojagala. Woman. Na yete wali wano social media agenda kuntegerera ekyo nakisazaamu mu linnya erya Yesu. In fact nakiziika n'ekiteeka emabega w'amanyuma g'embizi. Nakigaana. Explain to people to join you. Gamba abantu banyonyole bakujoininge sikumanyira abantu. Era I made my points clear. Naye ebyokuddawo nti oyogedde nti nalya simanya ninga mulambo simaze bannaye nga banvumye wano waliwo. Muganda wange nze wano waliwo gwe basinga okuvumanga nze. Naye tewali kikyuka. Ninda bulinzi kuzaala mwana. So bw'owulirayo nga baliyo omuntu ali mu kunjogerako mugambe nti Kaduuka focusinga nnyo ku business. She's working. Ebirala binansangayo kati ndi mu kukola. Naye bwodda olonaleko okunta ipingira nti Kiseka yakuvumya ayina ekiddako ajje wano wabanvumira. Actually to call you a man, you have to be on ground, and that is the reason to why I support Kyagulanyi. Wali wanayogerera ku ground, naye oba toyogerera ku ground muganda wange siriko ndeke na bulesi. Toyina kyoyinza kuŋŋamba. Nga tomanyi na kumanya ntusula enjala. Bw'oba tosobola kujja n'oyogerera wano gwe toddanga munze okunjogerako. Olyoko kwoya samide woyiwe endusu. Bw'oba ojegerera wala toddamu tolina kyomanyi. Nze mbabuulira. Nze wano nabagamba siri ku social media kwegula ku muntu yenna. I'm here to work. I'm here to change my life. When it comes to politics, I support NUP nze ng'omuntu with my own reasons. Ebisigadde gundi temunkoya. Ogwamalaya mwabumpita dda. Kyekira kye mugendo. Nyina n'akazaala mbasajja 6. Biki ebyo mukyale. Nyina siriimu. Kyekirala. Sirina bazadde ngende mbaziikuula embali amagumba.
kyekirala kyoyinza okwogera ekisinga ku ebyo toyina kyoyinza kati kwogera kisinga ku bye mwali mu ŋŋambi. You've said it all and I've been comfortable with it. Kati byoleeta majani nze ekizibu kyange kiri eki nkuba bintu by'okunkuba sibyagala amazima wallahi billahi tallahi ndowooza kati military yokka yengalamiza nze sikyasobola kukubwa ekyokunkuba munayo oba ogeze walawo nkwerippako oba nkuluma bitundu byakyama nenkwata omugundi gwogo nenguluma paka bwe ngukutulako nti onkuba enzirawo ntunule naye bino ebisigadde byonna oyoza bw'oyanika mu ttaka. Nze ndi hooligan. I'm the best hooligan in this country. Siwulira nomanya atawulira katwewungu sirina kyakufiirwa nzadde abaana ekyo kyekyandibadde kikyansibye wano naye n'abaana nabo nzatti kati ndiawo bubeezi nsi yaleeta ngezaako kukyusa bulamu bwange nakuyambako abo abandiyagadde okubeera beta naye ebyokuddayo otandika okungamba nti gundi akwogeddeko olwo bali mu kuleeta wano miliyoni 18 zenninda nno zenninza okuva wano era tuzirinde zituuke tuzirinde ali mu kujja agenda kulinnya boda azireeta wano kukola si kwasaamirira so gwe oba gy'oli okubeera ng'oyogera nnyo ku Bobi Wine tekitegeeza nti gwasinga okumwagala kino ngenda kukigamba abali eyo mwenna nti omulabe waabeeranga wa mu nnyumba era bw'olaba omuntu ng'akwekutirizaako nnyo waliwo yali asinga fuulu okwekukutiriza ku Nuupu teyagiryamu olukwe waliwo yali asinga Bashiru okwekukutiriza ku Nuupu teyagiryamu olukwe abantu boolaba ng'akwekukutirizaako nnyo nno taba munno omulabe wo taliva wala yevayo yeetooloolera awo nze nkubuulira naye omuntu gwolaba ng'ate si mulabewo gwolaba nga mulabewo ate yaba tabirinako naye gwe kasita olaba omuntu ng'akwekukutiriza kumpita kuvaako is your biggest enemy. Gwe gwotalinaako kakwate gwe weesibako bw'otya ennyo kiki so muganda wange obanga wali yakugambye nti ngenda kukufaako sigenda kukufaako gwe tolina kiddako vuga abaana b'obusomero obazze ewaka okitegeera vuga abaana b'essomero obazze ewaka Grace taliiwaawo kitegedde so nze ebyo ebyokumanyiira nabiganye omwaka guno ngenda okutuuka mu campaigns ng'akamanyiiro nze nakagobera ddala mu kifo ky'okutunulira abatwala ssente oli kunze oyasaamirira kale singa nfunayo chansi ne bazimpitira nomumanyira n'okumanya kubanga nkoye ekigambo ekyo nkikoye ekintuusa ekyokulya nkoye okukiwulira naye bantu mmwe bufuzi ki bwe mutayagala bantu kuwabula bufuzi ki bwe mutayagala bantu kuwabula biki ebyo tulaga waye nedda bannange muwoza badikiteta bye babafuga naye badikiteta bawadde freedom eyogera mwogedde buli kimu mulwaki temwagala balala kwogera sebo tetuli basiru. I always make my points clear. Sina muntu gwenvuma, sina muntu gwenkola ki, kiri eri gwe okulaba nti okuvuma kwe kusinga, era kiri eri gwe okulaba nti okuvuma tekukyakola. Kitege. Naye bw'obawulira alya akali amaziga maamawo. Wakali amaziga nnyoko. N'okombako n'agali ennyuma. Mumanyi mulina akaze kakamanyo teri kintu kintamanga muntu kumanye teri kintu kirumanga muntu kusojjanga tomunyega nasigala era nga akuzimbiddeko tudde ku business njagala yo abantu basatu aba joining a land saving group njagala yo abantu basatu ate aba joining land group saving enamba 0772 789 mu nyaka naye nyina gwenda byo anataddeko ebiri safireka kati wabulayo babiri so we yagala ku joining land saving group enamba 0772 789 mu nyaka gambiri business 0777 0759 oba ku 07 5 2 29 osobola okutweyungako enamba ezo batera okuziteekaawo
zibeerawo ku bayo. So nze siri mu Uganda kuwakankula ntalo. Nze unakola na kizula nti buli afa agenda bwerere namanya. Cheka tutuyanira bwerere. Kati buli kimu kirabanga bwe kiri. So bwemba supportinga His Excellency Bobi Wine. Nze seetaaga kuvuma saagala banzize saagala Bobi abulwe eddagala mu budde. Saagala mwana wange kubula mutwala mu ddwaliro nga aziyidde. Sobola okuba wa mabaluwa geddwaliro ne sente spending nze buli mwezi. Omwana owange takyasobola genda ku swimming azirira mu mazzi. Tabisobola. Talina kyasobola ali awo atunula butunuzi. Omwana wange atuuka mu budde bw'empewo n'alemu okusanga nyina muteekako blanket 3 mwe lwaki temusiima lisino gamba kansiimeko naye n'entoba nsobola okumujjanjaba n'osigala ng'onneekukuutiseeko mboyo bw'ayogera bamutyanze sirina gwe ntya ate okumanya muli basiru abagwagwa abatumbaavu nze nakola vidiyo esooka nga mbagamba alien skin katego olunaku mwenna mulujjukira olunaku nakola vidiyo nga alien skin Abitex amutegekedde ekivulo kyasooka woba nsobola ogenda ku Facebook ngenda ogiplaying byonna bye nayogera essaawa zino byonna weebiri mwefuula abategeera ddayo some mmemu yange gye nayogera ku alien skin babusiwe bitambulanga bwe nabyogera manyi mwefuula abategeera mwebe nnyini bwe nakola nga njogera ku alien skin Kiseka yakola vidiyo nanvuma oyo gwolaba nakola vidiyo ku alien skin nga bategeka ekivulu kye ekisooka ne Abitex nembagamba oyo omwana bamuteekawo nga diversion video mugende mugiplaying Kiseka nze muntu gw'osooka okuvuma munjasama nnyo nalya sente za government kyokka essaawa zino likwali yeni omukuba mwe mulowooza ndi musiru nze nakola video nembagamba alien skin agenda kujja mu politics wayise mmeka nkulayira teyatula senior 6 naye nga agenda kwesimbawo saabi bagamba tebiriiwo tebiri mu kubeerawo mwenna mwampita omusiru ne mugamba njasama nnyo ng'ategeera muli wakati mutuusewa ne alien skin mwete mwefuula abategeera nnyo. There are some people who sit down and listen to details nabagamba baba oyagala okumanya nti oli mugezi oli munnankyukakyuka tuulanga nnyo Museveni wabeera live muwulirize. If you know that you are the best in listening ononya kyukakyuka tomisinganga speech ya Museveni. Tewali kintu kirungi nga kuwuliriza muntu gw'omanyi nti kyekizibu kyo naye n'okumuwuliriza temumuwuliriza musalamu bugambo bubiri wuliriza byonna byayogedde olabe kikyozaako naye temubisobola okujjako kubeera kuno nga mwasamira abantu. Nayogera ku alien skin muganda ya video mugirabe nze asooka okukola video nembagamba alien skin katego alien skin akolera government mwawakana era alien skin agenda kwesimbawo mupatite mwawakana aliwa mutuusewa naye eyembizi yankolako video Kiseka negambanga bwe nnimba wefuula ategeera olowooza tegeerera bakadama abatalina kiddako nze tosobola kutegeera wallahi. Bobi Wine kino kikugambanga Kaduuka kino kikugambanga Kaduuka His Excellency Bobi Wine Joe today Robert Kyagulanyi Center with an exception of you sina muntu wanupi yenda gwe ngenda kuzinira ku ntoli ekyo nkimaze nkudiramu His Excellency Robert Kyagulanyi Center sirina muntu yenna gwe ngenda kuzinira ku ntoli mbolo kuba kugambye musimanya nalya kyonna kye mutwala mu kitwale nze nkoye katemba w'abantu bannupu anti bamanyi father y'abawaga gwe walusimbi toyasama bana abaana bakola ebintu batukijjanyola okuba bamanyi nti father akomentinga ku posts zaabwe ne batandika otumanyiira oti bo babiri be bagenda okumulonda n'okumulonda tagenda na kumulonda ali kunayasama togenda na kumulonda leffe tukeera na bukonge mu layini ne tukuba akalulu ngodde kunonja samira ng'oyasama oyasama kigwe matako. Mwebana mmwe muleke kumanyiira abantu. You have gone through a lot. Tolina kye waalabye. Tebanna kukwatako wadde okuwambako nga lumbuye kale. Sobola okuwuliriza lumbuye naye gwe. Tebanna bana kukwata owooli ne bakukwata ne bakunyiga ensigo. Nga naawe odda kunza omanyira olinga amazzi. Nze leka mbabuulire bannankyukakyuka. Oba father commenti nze kuposa nze tomanyiranga.
nze manya abana b'abantu b'emukyo we muli nze bangi munkubye mu business naye mu kifo ky'okuŋŋamba nti funa olupapula otubalira accountability y'edduuka eryo bw'otandika kuteekawo bibyo bwaka akaduuka nga bwe kafaanana musobola okugyamu miliyoni 7 gwe gamba nti soma olabe neza ng'oba tezirimu ntandikira nakayumba ne nkugamba kabuuzeeko bangi mububuuzizzaako obuyumba n'ogamba mu mukazi wattu kayumba nga sente ziboge n'akafuriji n'akakubya ebifaananyi ne bakaŋŋamba 8 naye watugambye 65 bangi mujja mu inbox yange golooza mba nkuba naye olw'okuba nze mba ngenda mu kampani y'aba fridge nkola order nga ya fridge nga 30 ngulanga musuubuzi tebasobola kunguzanga wakamukamu sanonye fridge omunonye fridge 20 oshegera bwe mba ngenda okukola obukonteina bwe ngenda okuteekamu amaduuka owulira ngenda gye basuubuza ebyuma bino mvuga mmotoka ne tugenda gye babisuubuza si mu hardware ngenda aba hardware nabo gye bajja kozi ndese miliyoni nga 10 kitegeeza bansuubuza bakkiriza okunsuubuza nembanga ebintu byenkola mbikolera ku sente ate gwe nojja notandika okunzala wange nompita omubbi nengamba laba nno obona ate waawa nensiriko olumu naye bino ngenda bibagamba nga baganda bange mulekerawo okusuubira okubaddiza ng'omuntu omuyambi mu bulamu bw'ensolo teri muntu yerabiranga muntu gwe bayambye omuntu gwe bayambye katonda n'amukubaya akabooka akakamu n'amuwaayo akasente akatono oyinza okulowooza ebbanga lyonna abadde nga mugagga tajjukira bamuyamba mwenna abayisaamu n'eggaali nga bw'ayagala so mulekerawo okulowooza nti bw'ona oyamba omuntu nti ajja kukujjukira simanya ajja kukwagala nnyo abantu bano bawala ba Falaawo batabani ba Falaawo nyamu never disappointed in people. That is the reason to why I don't have friends bali awo nti nyine ekikosi ky'emikwano. I will never get disappointed in anyone. Niwe mbanku yambye nga tonjogeddeko nga tommanyi nga toyagala na kumanya naye nga wandabako nyina kye nakola nze manyi Katonda ajja kunsasula olw'ekyo. Naye mwe mubeera wano oyamba omuntu n'otandika okugamba wala awantuusizza. Tewali kintu kyerabira mangu nga omuntu nga yeerabira. Nyawenga kura ni manyante chebwa jubano bworo no bugumba konka abantu nomwebwa. People forget easily about a good thing. Omuntu omukolera ebintu ebirungi 40 nokole ensobyeji byona nabikwata nabiwa mutaka. Eyo no true story. Nyineyo nje nali nchadde saidize mmengo ewa mukwano gwange wali unamala ennaku 3 waliwo mukyala yajja ali lubuto ng'akayanira mukwano nga talina waabeera kale mukwano gwe n'atandika omuyamba mbu yajja alina olubuto lwa myezi 2 omuwala n'amuyamba n'amuliisa n'amubeerawo nga ye abeera waka ye n'agenda n'acapa. This is a true story. I saw it with my 2 eyes and I saw everything. Ne story nenjiwuliriza nga okukumizigo bonna abantu bakimanyi kyono omuwala abadde nga wano nga munna agenda n'akola nga bw'omanyi okuyamba bwe kubeera. Munanga olubuto luludde olubuto ne lukwana ebeera lwa myezi 9 omukazi n'azaala nasanga ekyana kiri mu myezi nga nabi ne byana basobola okubuusa waggulu emyezi eno omwana abasobola okumubuusa waggulu onfuna naye nga n'abantu ku mizigo bamanyi oyo muganda we. This is a true story. Tewaliwo obuyambi obusinga obwo munne kye yamukola yajja ali lubuto lwa myezi 2 talina jadda mukwano gwe n'amubeererawo paka kuzaala. Ekyana kyali kya myezi 4 munnange munga bw'omanyiya okomyewo ku mulimu naliwo nga ndaba nze naye abantu nali sibafaako tebinkwatako wabula nali ntudda wabweru katebe ne mukwano gwange. Omukazi bwe yava ku mulimu n'ayingira musibye mukyanga omanyi ab'emizigo ye babeera nze zikula mukwano gwange neepaakingidde wali emmotoka yange. Omukazi yabuusa omwana ogusooka omukazi n'abuusa omwana ogwokubiri nga mubimanyi munnanga ogwokusatu omwana yamuyita mu ngalo n'agwa wansi omwana n'afiirawo. Omwana yamuyitawo mu ngalo nga bw'omanyi bannange sitaani ono sitaani nkwegaana nze nakusuubiza sitaani siri kugulumiza era nsaba Katonda buli alwana nange yarabbi omulinnyire wansi w'ebigere nga musota. Omwana yamuyita mu ngalo omwana n'agwa ku ttaka nga ndaba n'abantu abaaliwo abantu nga bakata ku mutwe bajjawo omwana bagira banyenyanyenya omwana ddengulu omwana teyafa mulowooza. Guess what? Omuwala yamugamba
nti bulijjo nnyamba ng'oyagala kunzitira mwana. Naye nga mazima omuntu n'akuyamba ng'oyuto lwa myezi 2 n'ozaala akulabiridde emyezi 4 ky'ogamba ayagadde kujjako ssanyu yogola singa ali wakugoba emyezi 3 ku bakazi gimala omuntu okubanga yakugiddeyo dde empisa z'envundu. Myezi 3 abakazi gibamala okujja empisa. Abakazi temuli friendly. Omuntu akusuza emyezi 3 nga mukazi n'atandika okukulangira. Omukazi yakuba omulanga n'agamba so omwana we twaliwo nga bajulizi ne tujulira paka omwana bamusalira limanda. Ali eyo mukomera nakati tavangayo bamusiba mayisa yatta omuntu nannyini mwana yawakana yagamba nti yamuyamba kumutta yali ayagala kumuttira mwana ekyo kye bayita okuyamba. Kati nze sineewuunya bwe mutandika okugamba nti Mase lwaki Mase abadde tavuma bantu. Mase yavuma ku bantu n'abeetondera era Mase yali yakyuka. Era kino ngenda kukitegeeza abantu mwenna mulekeraawo okubeera disappointed mu bantu. Abantu disappoint wano bakadamu abantu bokolera n'atuuka ne Uganda n'atasiima. Nze ssaawa zino nabadde kati ndi mu midaala 811 bannaaye congratulations je naakagaba. Naye bali bantu 9 abatannasiima. 9 ku bantu 811 ye bannange ekikye nnyo. Gwolooza buli omu agenda kusiima. At least bano batono nnyo kuba akasiima. Abantu 812 nakawa emidaala. Abantu 49 abakatwala ebibanda by'amanda byabwe tekuliko atannasiima kubanga amanda geebalagoka. Ab'amaduuka 1019 oba Josephine bali bameka nkeberako mu fayirawo bali bameka 1019 oba 20 awe wakyo. Bantu babiri be batasiima mu maduuka gwokiita kitono. Gwolooza buli muntu agenda kusiima. Muyigo okumanya nti gwe kola ky'osobola obutasiima kyabuntu. Okuzala wa kyabuntu. Obutakwagala kyabuntu. Leka kwekakatako mbeera ya kukwagala na kusiima simanya na kubanga ensi yonna ekwagala. No. The comment section is lying to you. Get one problem. Funayo ekizibu olabe. Comment section yebalimba. Chovola nga ze mu commenting ako, oh I love you my motivator. Nze sibaddamu. Oyo katemba wa mwenze mumanyi. I love you my motivator, you mean a lot to me. Ankunda ninza ko mujere. Ankunda ninza kutemba. Iwe mbweni kindize kubugana bashinja mwankunda. Ankunda chinkuza kukola. Ankunda riga page yanje. Ankunda leshera okundi kodinga. Ankunda unama. Ankunda mpijiza. Ankunda fune chokola. Ankunda ndigaho. Ankunda nyine bizubu yanje. Ngajina na yambo mukazi bambe. Abana bona bamunaga. Ankunda riga page yanje. Ankunda. Nze mbabuli naye ekyokeera kumacha omuntu n'otasiima nga muli bantu bana ku bantu 8 nedda bantu mmwe nedda kitegeeza mba nkola naye omuntu omu ankunda bashamwende kankole ankunda njagala nkukoleyo omudaala gwa chapati ankunda njagala nkwongerayo akadaala aka chapati ankunda po mulimu ankunda at least onobeera omujulizi kubanga page yo nene ankunda mpa milioni 2 nkola omudaala gwa chapati olibeera at least omujulizi ogambe bantu mmwe nange mbadde nfuna sente ge mazima nze omukale kanyimirire ne Kaduuka ankunda leta sente tukole kandi kyakitali ekyo luga page yanje luga lekera okundu kodinga ogamba otya Ivan nkuyambye ntya mukwano jendi oli bulungi enze njagala njagala twogereko appointment ogenda kujja ndowooza next week cause leero nsiibye wano okitegera onanfiiriza emirimu bamugambye aleetere sente ku makya aŋŋambye bunna akagenda mu banka bulungi oli otya next week ku Monday mukwano Josephine gamba ojalia atekema appointment bakuyitani ku Monday ani Kajimu gwe gamba oyo Jalia you right Kajimu
Ka appointment sizo ku Monday ndoze yemu yesose. Sawa meka. Leka jja kubuulire. Ogenda kusigalako online agenda kubuulira sawa zogenda okujjirako. Nyabo Maryland. Kate nsaba koko namba yo kuba matendagala nkoleyo onyambeko. 0742 Kanji wandike nange wane mabega nakuzinoda abantu enamba zesimu baziwandika wano mabega ne bazikopawo. Josephine oyina kawo gulu. Oyina maka. Leka mpandike wane mabega kozi nalabye abaana banjigiriza akakodi nti ogiwandike mabega no bagamba yiya. Obeera wano ng'ekuli wano. Ekiba okay. Soko mpeko. So omuntu obutasiima, it is okay. Actually muntu yangandi it is okay. Don't force. Naye abantu beerabira. Okolera omuntu ekintu n'akwerabira. Bwe woba obitunuddemu wadde kale bayinamu obutakanya mase yandisibye mukunja. Mase yandisibye mukunja. Mase siye muntu yanditutte mukunja mukomera. Naye amazima ga Katonda mugulu. Mase olubuto lwava mu byaddala tabalimba sikatemba. She was pregnant. Tamanyi oba kyava ku ekyo bye balwana naye tamanyi. Naye nga yali yeetaaga ekigambo sorry. Tosobola kujja ne wakubadde oli mukwano gwange nfanfe n'olwanira mu bizinensi yange. Kwotadde n'okundikoodinga. Do you know what it means to record someone? Oli mu bizinensi y'omusukuma okutta omukazi bamusukuma batyo. Abakazi ng'oli musajja ng'okwata omukazi amataayi. For what reason? Ebintu ngebe mwete mubiraba. Ti violence bwetwe bagikola ku mukazi munno n'ogisirikira. Kitegeeza toli muntu. Tojja na kukitegeera okujjako nga naawe kikutuuseeko. Batazamani banditudde ku mmeeza. Oba ye n'amuwababira. N'amuwababira ne kivaawo. Gwe mwana gwe maaka eriwa. Bwetoyina maaka wadde. Bano abaana bagenda kunningiza nti bagenda kundaba ebyekisi. Kale wandiika 07 2 7 8 9 nyabo wuliriza. Wulira byange byensoma. 07 Josephine waliwo spaguru 7 8 9 07 2 nyabo sinagambako 0704 sinabyogerako 07 Nkaga mubiri. Kakati mbadde njagala nyambe kutandika okukola sonde. Anti kati ogenda kujja mu inbox. Okay, naye kati kayetusigala tujja byogerera mu inbox. Naye nze munyumirako ekintu kimu. Okuwulira omuntu nti ali eyanjogerako n'ojja wano n'okomentinga nti gundi ali mu kwogerako. Bana ogw'omuze gw'okuŋŋamba nti gundi ali mu kwogerako. Nze tegungasa. Nze bantu bangi bandiisizza. Okitegedde? So gwe kitonda ali mu kuŋŋamba nti Kiseka kyakukola. Nze ndi byanfuna bye. Nze nnyinza okuba ndi byanfuna. Banaye muleke mbabuulireyo akaama kano. Nze siringa basiru. Siri basiru. I'm in NUP because I support what Bobby Wine says. Onfuna. Naye kuno sirina akantegeerera. Sirina muntu gwangenda kukkiriza wadde n'omu okuntegeerera.